Demba. Okay, ngabo twabagamba nti Lubalusewa TV tukola programs ez'enjawulo, tukola emikolo egy'enjawulo, programs eza politics, tukola programs ez'ebifudde mu ggwanga n'ensi okwetolola wamu. So ate tukola n'emikolo kati ng'olunaku olwaleero Lubalusewa TV yabalukiddeko saidi ze ne Kawanda Kirinyabigo tusobodde okuba nga tujja tukwata omukolo gw'omwana obulwadde gw'okubatiza. Omwana ono twasokedde mu kanisa tusobodde okuba nga tuvaayo ne tujja paka ewaka. Abantu banyumiddwa, abantu balidde banywedde era nti tugenda kuba tubalaga biki ebibadde mu mukolo guno kuva ku kyaki abazadde boogedde ki ku baana ku mwana waabwe, maama ayogedde ki, jjajja w'omwana, bakojja boogedde biki n'abantu ki ab'enkiza babadde mu mukolo guno. Tugenda kuba nga Lubalusewa tukutambuza ate nga jjukira twagamba nti Lubalusewa tusangibwa ku mitimbagano. Mutimbagano ki? YouTube channel yaffe weeri Lubalusewa TV. Tulina Facebook page yaffe etambula bulungi nnyo ate saako ne TikTok. Mwebale nnyo mwebale ddala nze Aje Samuel Robert Musanje. Tugenda kuba tukulambuza olabe biki ebifudde ku mukolo guno. Mutuwe emikolo tusobole kuba nga tugiraga ensi naawe ng'osobola kuba nga ojjukirira okwo omukolo gwo. Subscribinge, mulikinge, mukomentinge. Big up. Yeah.
nammwe. Ebigambo by'ebbali lya Mukama waffe Yesu Kristo ebikutte mu Mataayo. Yesu n'abasisinkana n'abagamba nti mutya nno. Ne bamusemberera bakwata ku bigere bye ne bamusinza. Awo Yesu n'abagamba nti timutya, mugende mubuulire baganda bange bagende e Galilaaya gye balindabira. Bwe baamala okugenda, abamu ku 10 ne bajja mu kibuga ne babuulira abakulu b'abasaaseredooti byonna ebyali bifuddeyo. Ne bakuŋŋaana awamu n'abakulu b'ebika ne beekuba wamu ne bawa abasirikale effeeza nnyingi ne babagamba nti mugambe nti abayigirizwa be beebaze ekiro ne bamubbamu, ffe nga twebase. Ekyo bwe kinaatuuka ku mwami, ffe tujja kumutegeeza ne tubawonya omusango. Bo ne batwala ffeeza ne bakola nga bwe baabuuliriddwa. Ekigambo ne kibuna mu Buyudaaya n'okutuusa kati. Ebigambo by'Evangiri eno bikomye wano. Ogulumizibwe, ogulumizibwe Yesu Kristo ayogedde naffe. Ogulumizibwe, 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 ogulumizibwe Yesu Kristo ayogedde naffe. Ogulumizibwe, ogulumizibwe. Aleluya, aleluya. Abooluganda Olukama mulungi obudde bwonna. Nsooka okubakulisa mwenna bassebo ne bannyabo ate n'abaana abato, mugulike nnyo okuyita mu kujaguza amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo ge twajaguza olunaku olwajjo. Ate mwebale kujja ku makya gano olunaku luno olwa Mande, Easter Monday, okwebaza Omukama. Olunaku luno tukomawo okwebaza omuntu bw'aba alina ekirungi ky'akoledde tolema kumwebaza. Tulutwala olunaku lwa kwebaza Omukama eyatutuusiza ku kyamagero ekyo ate n'akutuwa okukiyitamu obulungi. Era twongera okwebaza Omukama olwaleero atuwadde abaana abagenda okuyingizibwa mu kisibo kya Kristo. Abazadde mwebale kubaleka. Tweyanziza nnyo situsobola kugamba nti abaana bonna abatannaba kubatizibwa baweddeyo. Mwe abasobodde okujja era ne mutegeera obukulu bw'essakramentu eryo, kitulema kubeebaza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amasolo ga leero gali mu nnaku 8 ezisooka Yesu ng'amaze okuzuukira, ze tuyita Easter Octave oba Easter Octave. Mu nnaku zino 8 zonna tujja kuba tuyimba ekitiibwa, yadde olunaku lwereere, yadde si Sande tujja kuyimba ekitiibwa buli lunaku paka ennaku zino 8 zinaggwaayo ze ziyitibwa Easter Octave. Naye mu nnaku zino Yesu afuba okulabikira abantu n'okubakakasa nti yazuukira. Naye ekyaliwo mu bantu bonna bonna abaali bamwetoolodde, buli omu amawulire gano ag'okuzuukira kwe alina kye yagakolako mu ngeri nga bw'ayagala. Tuyinza okugamba nti people responded to the news of the resurrection of Jesus Christ in various ways. Abasooka mubawulidde abakulu b'ebika n'abasaaseredooti, kubanga be baasalawo attibwe ng'omusajja bwe yamala okuzuukira baali tebayinza kukkiriza kusemba. Say
obuzadde n'abagasa bwatyo omulimu ogw'okusa omuntu omulala ku nsi mutegedde bulungi omulimu n'okufuna zamwetise kwe kugamba nti okugunjula abaana bano n'okukkiriza bakwate Katonda byalagira nga baagala Omukama ne bantu bannaabwe. Mwe abazadde b'abatiisimu mwetegese okuyamba bano abazaala abaana mulimo gwabwe ogwo. Abazadde b'abatiisimu sibawulira mwetegese mwena abaana abakristu kati batusanyuye nnyo okulaba nga mubalidwa mubo nange bakolako akabonero k'omusalaba mu linnya lyabwe. Abazadde n'abazadde b'abatiisimu nammwe mujja kukola kyekimu abaana bammwe bano okubasiige eri Kristo. Bafuke bantu bekerezi omutukuvu tukusaba ayi Mukama Uwita mbatisi mwe mukobiri mazo kama obutukirivu mu nsi batuke mu kwesima okutagwa omugu tukusaba ayi Mukama abazala n'abazadde b'abatisi akubeko buli binza bwa kibi. Amina. Tukikusabanga tuyita mu Yesu Kristo oyo Mukama waffe. Amazzi ge tugenda okwesa okubatiza abaana bano gaweebwa dde omukisa, gaweebwa omukisa ku kiro ekya Pasika. Awo nno kitegeeza tetuddamu kugawa mukisa mulala wabula twongera okukakowoolerako amaanyi ga Mwoyo mutuukirivu. Twegayirira eri Katonda oyita mu kyamagero ky'amazzi gano amatukuvu abaweereza abo n'abazaala bo n'obatuusa ku kuzaalibwa ogwokubiri mu bazadde baabwe ababaagala mw'oyisa okubatuusa ku kuzaalibwa kuno okutukuvu ne kukkiriza kwekerezawo bawe nno babe balamu ddala mu kitiibwa ng'oyita mu Yesu Kristo oyo Mukama waffe. Kakati bananga abazadde nga bwe nabagambye Eklezia tezaala nga bumbuzi nga bamuleesa abaana bano naffe tukakasa nti bwemugenda okubakuza mu kukkiriza. We are counting on this is blessed in your hands and we are praying for you, but we also question you whether you are determined. Mwe abazaala abaana ate namwe abazadde b'abatisi musakalamenti n'abaana bamuleesola okwagala kwa Katonda bajja kufuna obulamu obujja mu mazzi ne Mwoyo Mutuukirivu. Mulimu gwammwe okubalabirira okukiriza kwonna kubafunye tuleme tulitwako baalya kibi kugendeera bweyongera buli lunaku anti okukiriza kwammwe kokubaleese kale n'oba obuga ogumwetegesa okubwetika mutuge nti namwe mwabatizibwa mwesamula ekibi mwate omukkiriza Yesu Kristo ate okkiriza ku Eklezia abaana bamwe abantu bagenda okubatizibwa. Taata maama n'omuzadde w'abatisimu sitaani mumwegaana n'ebikolwa bye byonna mubyegaana mwebansuyana ebyebizone bakagenda makukiriza ku Eklezia mwegenda akatiba n'eri abalongo abakulu amasabo n'egenda okwesiga ebitaliimu ebyo mubyemansula ebyo nno byemuzeewawo oluganda byetukkiriza kwekukiriza ku Eklezia tutwala mwe twesimira mu Kristo Mukama waffe. Amin. Abasigadde tuyimirira tuwaliko omukono gwaffe ogwa ddyo netuza kugendagano zaffe ez'abatiisimu. Mukkiriza Katonda paka ominzaani kanti omutonzi w'eggulu n'ensi. Mukkiriza ne Yesu Kristo omwana omuyika Mukama waffe bali obwerevu bwaza yabonaabona n'aziikibwa n'azuukira mu bafu byabudde ku mukono ogw'eddyo gwa Katonda paatwe. Mukkiriza ne Mwoyo Mutuukirivu. Eklezia Katolika omutukuvu okusa ekibogo kw'abatuukirivu ekisonyiwa eky'ebibi okuziika okw'emibiri n'obulamu obutaggwaawo.
ebyo nebetukiza kwekisa ku eklezia twama twesibira ku Kristo Mukama waffe abooluganda abali eyo nga temunnatuula mukkiriza mwagala ate mwandiganye naye okukkiriza kwamu akabonero akategeeza nti tubasabire bafuuka abakristo abaki abalungi kwayo jatuwa oluyimba ate tubatize abaana bano mwana n'eryamwoyo mutuukirivu ate ono yange Yosefu zebatiza linnya lya Pati n'eryamwana n'eryamwoyo mutuukirivu yani ono Maaka zebatiza linnya lya Pati n'eryamwana n'eryamwoyo mutuukirivu Yosefu zebatiza linnya lya Pati n'eryamwana n'eryamwoyo mutuukirivu yani ono Yosefu zebatiza linnya lya Pati n'eryamwana n'eryamwoyo mutuukirivu yani ono kizibu nnyo kati omukazi namukola ki kuba abakyala tubakubireko mu ngalo bajjumbira abamala okufuna emmere bajja wanamazzi abantu okuva ku kamera ku bifu by'endaba Sente Aja,
ensonga zino ziraba otya? Ensonga za kubatiza sitamanda tulina kulya paka kuwulira bubi twakedde mu kyaki tumala okusaba omwana ne bamubatiza kati tuli waka mu balutaaya tuli kukyamisana waliwo ngenti omukola abadde amanyi mbaga agenza okulaba nga eno si mbaga mikolo gy'abagagga bwe gito kale kano kale just kubatiza just naye kati era nga ffe abagagga era okimanyi tutegekera ddala bulungi bagagga kwagala nabeene mbikirinnya bigo era nammwe abava era twabayise ndemuva ku mmere muddako ki kunywa nze nga tonnaziggyemu nadda saagala kubanga ate nnywa ate ng'engatto zinkutte ebigere njagala nnywe paka kuwulira bubi kubanga Yesu ke yazuukidde ebyaffe byonna byawedde mwami lutaaya n'emukyala lutaaya kye batukoze olwawo alabisenga bwentyo tukireka kiri eri ekyokuba nga tusooka okwebaza omubiri gye tubadde nayo naye kansuubire abantu nakakoze nga kakodyo okulaba abantu ddala abanywerevu ne mu Katonda kansuubire abantu twasabye naye njasabayo omuntu omu ajja yeebaze ku kyokulya kino kyetuva okufuna bwentyo bwenkola ebyange nkikola mu ngeri ey'enjawulo ani eyeewaddeyo bannange yagamba atya ninkwatirwa ensonyi mu maaso g'abantu olujjudde nange ndimukwatirwa ensonyi lunaku luliso asobola okusaba agolabikibwa tweyanza nyuma badde tusaba tetunalya naye engeri gye tumaze okulya kati era katuwebaza Katonda omuzira buli kintu tukweyanziza nnyo byokulya bitulidde webale ku lw'abenyumba eno omwami lutaaya n'emikyala wa batusembeza bawe omukisa basanyuse naffe emmere gye tulidde leke tuweere ddala amaanyi n'amagezi agakulira ddala okwagalako kulinyira Yesu mwetusabire wamu n'okwebaza amina weewaawo asengedde akubire Katonda engali z'amaanyi kubanga waliyo bangi eyo batasobodde kubanga bafutikirina olunaku baleero nze nali ntambuddeko ku street so nebaza Katonda kulwekyo tweyanza nnyo maama essaala eyo tugenda kubeera nesente agambye bannayo okweyanjulako tetweyanjudde naye tugenda yisa mubwangu tuli fembi ensonga tugenda kubanga tuzitambuza tubasenga bataata bajjajja bamaama baneiba abafulu b'ebyalo buli omu mu kitiibwa kye mukano bwe mutulaze nga tuyingiza omwana waffe mu maaso ga Kristo bakyaterezaamu tukyali mu kwebaza namwerekereza obudde buno lunaku nga luno olw'eggandaalo Easter Monday ne musalawo mubeere naffe
mwebale okukwano twebaza tiimu egudde Matugga, tiimu y'Ematugga eyo yasooka eyo era bamanya Matugga bwe baali bakamu baffe sayiti eyo nga bagamba nti muveeko muva olesi tebaatugoba bugobi twali tweyongerako ate wali wafundako tukakole ki katujja wano ekirinyiriko tiimu Matugga tutume balinyo omukwano tukulaga erayi ate naye tukyaliyo gyetuli ebuzi bakatulyeyo tusule oneeseraku bannange ab'Ekirinya Bigo tiimu Kirinya Bigo tekyawaba bawulire ate waliwo hajati oyo abali namugamba nti nejjuba wetanyeereko gyokuwopya sementi wange oba emitayirako anti yasooka okunkumbira ebitiyo byanyina buli kimu naye byonna nga we mutwabiwayo ogambe yaliwo namita n'oyo yagamba omuli watuufu atunasayinga twatukyali muziddiiro ezo naye awatuufu kituufu watuufu Ametha, thank you so much. Kyali ku tiimu Kirinya Bigo tiimu tiimu Kirinya Bigo tiimu nene nnyo tetuyinza kukola ki gimalayo tiimu Matugga tulinayo Teacher Susan Teacher Madrid Fiona Mami Kendra bana ndabide ku Mami Kendra asooka amuleete tugenda kugabana ebintu wanene mukusokole to mwana oyo soko omuleete babulire ekiddapo sinza toka mukulu saidi ate nga sirina mwana oyo kumpi wano sekola ensobi ne wankubadde eddoboozi kosefumu naye tujja genderawo muli bantu bazibu wetugendedde mu kyemisana nga waliwo abatandise dde okunjeyereza naye tetuli basonyiwa naye gujja kuba so omugole agenda kubajja era DJ mutegekera akayimba akalungi ennyo kamala kagenda okubanga kamufunda ennyumba ajalabike nga bwati atubuuzaako ate jjukira tukyalinayo n'omukolo gw'okulabika nga bwe tutyo tusala keeki ate nga tukola n'ebintu ebisigadde ebirala ku ssaawa eno omugole nga zze tugenda beerako ne speeches okuva naddala mu bekikakatako era mwetegeke okwogera ku mugole nabadde nsabye lwakubeera nga bwe nagambye programu akadde ke kansazeeko buli abadde waneeno sekinoomu mbadde njagala oyogere ku mugole kakasente tewazze mu kifo kikyamu kiwazzeeko kyekyo so mu nsonga eyo tofaayo twekakanya ebigambo n'ebiba kimu bibiri bisatu bitono nnyo tujja kuba tufuna speech okuva eri taata so tujja kuba tufuna speech okuva eri taata Kalebu ludda lw'abataata awo tujja kuba tugifuna so kansuubire nti abajjajja wa mwana mu maka gano so tujja kuba tumusuubira abakojja nabo tujja kufunayo omuntu omu tebali banzita soka obanyambeko ajja kunzita so tujja mu maaso awo tujja labako ne tata ne maama ossa n'omwana yennyini naddala nga tutuuse ku mukolo ogw'ekigenderero ogwo ogw'okulabika nga tukola ensonga eyo nabadde nkyayogerakoko nga neebuuza anti abasinga ffenna waneeno tuli bannaddiini era tulina gye tusinziza ow'enjawulo so nabadde nkyafunyemu okugira nyagenda okulabika nga asabira omwana naye bansabye bagamba nti buli sekinnoomu asobola okwagaliza omwana ono emikisa mu buli ngeri ye osobola okuvaayo nojja ku lisiti ey'abantu abagenda okulabika nga tusabira omwana oyo nga tumuteeka mu mikono gya mukama waffe
ate obulamu bwe asobole okubanga bwati abutambuza bulungi. Kituufu nnyo nnyini ddala abazadde tutobanga bwe tusobola ku myaka naddala ginene emito ne tulabika nga abaana baffe tubateeka ewantu ewatuufu naye nga we nabagambyeko emabega omulaba esitaani naye abeera tatudde aba alwana kulaba nga ensonga eyeggwera ddala. So tulina okugobereza essaala ziri ezimuwerekerako okulabika nga bwati anywerera mu kintu kyetumutaddemu olunaku lwaleero. Yefaza yamaze dde okukola emirimu gye kati naffe tusigaze okukola omulimu gwaffe ate ng'egimu ku gyo tugisenvuddeko naddala we tuyise mu kyemisana awo tubadde bamuzannyo. So n'ekyo kyennyininyini ekiddako sensioni eyo tetwetaaga kubeereramu ddala bamuzannyo njala tulaga amaanyi ag'enjawulo ng'ate omulabe sitaani tumugoberera y'omu ku bagatta ettoffaali mu ggwanga n'okulabika nga wonna ewalemye yakwasaganyaawo ekiganye muyite kendwa asobole okulabika nga akimala muyite kendwa. So esaala ez'olunaku lwaleero zetumugobereza zigenda kuba nga ziyambako mu nsonga eyo. Mu ddakiika ntono nnyo nsuubira okuba nga mama w'omwana agenda kuba nga afaayo newankubadde nze sigenda kulabika nga ndwawo. Aba speech zo mugenda kwetegeka, aba speech zo mugenda kwetegeka tuziyisewo mu bwangungu. Fotobuuthi yaffe eri wali eri ensonga yake ekirowooza naye tujja kuba tugisalira awo puroguramu ngibawa mangu mangu tusobole okuba nga wetutuukawo tewaba kigaana kiryo atyo. Baze olunaku lwaleero ntumirako ku taata Male ono naye jjajja mu maka gano mulowooza tuba tumuyita jjajja Male. Webale nnyo webalire ddala tuwubireko bannange tuwubireko bannaye tusanyukidde ddala ddala okulaba ensonga y'amaanyi nnyo. Olaba esitudde ne jjajja Male bannaye si muzannyo gwe nnyininyini taata busuulwa bale taata busuulwa aliko tusanyukidde ddala obugalo bwa taata busuulwa ne competition naye liri ettooke liyina engeri gye likutula kale bakojja taata tutalekera ku muto paka ku esebo erinnya eryange nze Kawuma Katoko. Erinnya eryange nze Sebuliba Waswa Hilary. Amanya agange bamuta agange ge bantuuma Nganzi Nsereko Elijah Makasi. Tubeyanza mwenna okujja kama abaddizeewo na gye muvudde bawo olugendo olulungi. Tubeyanza kujja jemulumu kale bakojja tubabanja bayisa mbwangu kiyisiza mbwangu ngaafukaana kale atolekere ekyatulese Wanji Kendra mukyala lutaano omubwala n'omwana agambye sibika ate abasooka basobola mukuba ebifaananyi mukube nebintu mukube tumukkiriza nefuge kimala mwana bamuwadde kasente bamuwadde enguzi Menga, thank you so much. Feel, tunakosa idea. Bana
basenga omwana abawubirako wubirako abesaidi eyo abesaidi eyo yalimanya kyalimpa owaye bagenda bagamba nti ladies first mukwogera kibeere kino okivuddemu okindeseemu nga nina ensonyi bataata bamaama ab'emikwano bajjajja bamulirwana bannabyabufuzi ate abooluganda bannaffe mu ddiini balengera wano n'abalala tusanyusa okuba nti muli naffe akawungezi ak'olwaleero omanye omuntu osobola okutegeka ne bw'otaba na bantu osobola okutegeka waliyo omuntu omusa kyajjaafe yali alina sente ze naye ali mubi yalina empisa embi omwami oyo bwekiraba naye bwakirabira ng'atuuka asomesa abaana graduation ngeezo n'ateekawo buli kimu teri bantu bakola ki ekyo nno alabika naye obuzo bagira kwali kufiirwa mu kufiirwa ekyalo kwe twabeeranga ng'ekyalo kiziika mu kitunzi kyalo kiziika naye oli omwami bwe yafiirwa yateekawo basi ne takisi nga zabwereere naye yabulwa abakola ki abamuziikirako oba okiraba kikyengezaako kutegeeza nti engeri gye tweyisaamu mu nsi muno muganda wange yagenze n'agamba tetunnamala na mwaka ku kyalo kuno amazima gali nti abantu tetwakoze eki tetwabagambye wabula twagambye kuba naffe abatulanye waneeno era neiba wange namugambye wange nkoyise kulanki byaddenga byaki olwensonga kyampolampula nga mumanye embeera bwekola ki nekakasa tuba kitwala ku levo ndala ate mulaba n'olujja lwaffe tuganye okukola ki era minisita kakayi twagala okugaziwa evaako woogirabako wootunyiganyiga oba otugirirako eri sente weziri tulabe nga tuyita abantu bajja natukyawa nja bagamba gwe watuwe wafunda naye nga mwebala omukwano gwe mutulaze mwebala abamu babadde naffe okuva yesterday abamu waliwo emikwano gyaffe ne baganda baffe ne bakojja baali naffe okuva yesterday but one nga bali naffe wano ate bakyali naffe bagaye tujja kubeerawo ne ku Easter Wednesday ne Tuesday tetulina ki buzibu nebaza atisa nyongera okwebazaamu naawe oyona yaliko waneno nga tuteesa netujja nekalisa ndoga atuseekagonja tuseekabalugu tukole bwe tuti webala obudde bwokoze eki bwotukisiza mu nsonga zino thank you so much Auntie Betty tukwebaza ne tiimu oyina muntu waffe Betty yakoze ku kyokulya ate nga ne service akola ki azigaba Fifi da twebaze ku side twebaze baani batata bajjajja abaana mwebale batata bakubanga ndi mwana wa bwana nandifukamire nekanfukamire mu mutima mwebale okunzalira fiye tulina story yaffe werangira kutumanyo bifunza mu mangungu bwe tuti nze ne fiyo tuli bafayita okiraba tumanyi embeera tumanyi sijaga tumanyi okubeera ku opposition ngamu wa gavumenti omulala waki ku opposition netwetwalamu olw'ensonga emu aba okiraba naye nga always tetumanyi okukwataganya ensonga zaffe atumanyi ozikola ki twafunamuko setback myaka ng'ena emabega mutuufu netudda ku zero aba okiraba twali ku topu netudda ku zero naye olwokuba ti ffe tuli bafayita okugiramu bwe tuti nga tuzemu okukola ki okwamba ate nga tuli ku stade tukola ki gye tulaga tukola ki tulabayo oba okiraba abato bwe tuti bamutulaba tuyina ekko gye tugamba ey'omukisenge tumanyi okukwata ensonga tukola ki ate tuziggusa
Wokiraba. So bye bitulagana tuga tulina kati n'abaana abaweze bwe tublikasa tubanga abayi abefunye yesterday. Wokiraba. So pia nawe bali kunja. Era tewakola loosi nze gye wajjeena. Biyo angase ku family engazi. Obokitegera angase ku family engazi. Mugase ku family engazi. Batata ba mama side zona na omukimanyi family kati ekola ki. Engazi ni utekola ki. Ate bwe mbera side eri mubanja oba munjagala. Buli jambe wanira kati bakiwulidde. Side eri wanjagala. Wanji so kenzije. Ayo badebya byamwa kiri mutu ati fe banyini cyo fiyo oyina cyo tugambayo ono mwana kamba bwenga tanayogera akiraba amayo aba okumpi ne kutawe bigamba bimubula abashitagera gena maso njagala twala omusatu n'okwebaza webale tufasiza budde bwaffe okusookera ddala njagala okwebaza taata ate nga jjajja zeyimale webale mubalire ddala nakubira ku ssaawa esembayo nenangamba nja kubaawo basenga webale nnyo webalirira senga ow'ensonga webale mukwano bamaama abo bamaama banange mwebale nnyo mukwano mwebalirira waliwo abantu bokubiri bogamba nti wakanirayo kino newoba nga toliiwo abo bombera kushuwa ddiiro bajja kubeerawo oba mbagambye ki obawa bajja kubeerawo bamaama nnyo ngokubaganya zaala wange yebale kunjagala balamu bange mwebale kutwagala mwebale kunjagala ngani aye mwebale okwagala abaana bange bazukulu bange mwebale ddala okutimba kuno guno omukono gwa muzi ekintu kiri mu famire njagala okwebaza bawala bange sibeera bife n'omuwala wange avudde Lubende era mugambye bulijjo ntambula butambuzi kati ngenda kudduka ampadde ebbanja nina okumekinga shuwa nzibuka misinde okutuuka ewaka oyo naye muwala wange kakuba muyita anti naye nga muwala wange ono omutabani wange mukoddomi wange yabadde ayingira ne bangamba towomukohaaga mbagamba njamuwa nnaku kote kujja mukwata ab'okukitundu mane mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okutwagala mwebale okwagala abaana bange mwebale okuza abaana bange wesibiira jjajja mwebale nnyo mukwano ak'ensusagala njala okubaza kyeyamaanyi mwami Kajoba bane mwami Kajoba yanjagala tulina gye twali tubeereyo ematuuka naye twaga ne tugula omwami nasigala nga tubalya sente naye nga bwomanyi bakyeyamaanyi yagigambye oba abayite emabega eyo ajjeerayiko babadde mubatwalewo ne mwami Kajoba yalwana nange nayimirira nange netumalayo sente najja nangamba musawo atunda netuddamu netugula musawo era bwabanga musawo atunda akuba nagamba ne mulina sente musawo akola ki musawo atunda mane mwami Kajoba njagala okwebaza mukwano ane webale nnyo okunjagala oyafuuka wa Luganda era mbeera naye nemupira kasimu nemugamba kyeya oyagala yekka tereza olunene oyo kyeya ye ebyokwogera biyindula naye kyeyobale nnyo okunjagala mukwano okubala okwagala famire yange okubala okwagala abaana okubala okwagala omwami omwami wedde nagamba naye tekakiimu nagenda namubuuzaako kyeya webale kutwagala mukwano n'abakyala mukwano toyanze nitoyanzeege kabajeti kano twakakuba ninabakyala oyo
tugamba tutadde kooti era yakola kusinagamba ngenda kujja ndabe tukoze tutya najja jjo yabadde wano nagamba yavudde wano kiro tubadde Easter nagamba njala kujja tebe ebintu genda bitya kana ngansala mpana bale twagala kuba nokwagala abaana bange bamuyita jjajja twava mu byaba eros abaluganda akasimayo omuzukulu wange juli njagala omwebaza bannange yebale kuntimbira mukolo yebale nyeba nyamuyita ku last minute namuga jjajja omuzukulu n'omukolo kuko nagamba jjajja nja kujja ane mwenna abazze tuli basanyufu nnyo mwebalire ddala mwami Luuka omugwala bana tweyanza nnyo tweyanzenge nebigambo byensi awe akayemba obada bamanya bajjajja okiraba jajja twagenda twogera ku bajjajja bajjajja saidi eno omuzukulu yazze n'omuzukulu abadde era mulwadde naye abadde n'omuzukulu mulwadde nnyo era yamuliko nendooza ze kakole ki bwe tubeera eri atira okumpi ati nze mu galandawo oba okiraba nina babeera ati naye batuba nti bategeza naye obawubira ku muntu kimala kyonna kyotugamba naye nga ne bajjajja bakkendwa tweyanza nnyo tweyanzege mu nsonga eyo sijja kulwawo bwentyo namusembyezaayo nga kakuliro nga temunavaawo wano jasaba mama paatu alabike nga bwati atuweerayo essaala ogaba nga katonda amusomesesa okusibaduka tukwebaza olw'enjirayo emeringidde mu kisibo kya Kristo taata omulungi ow'ekisa kiwa obulamu kiwa amaanyi kiwa amagezi n'okutegeera kiwa amagezi ag'omubiri n'ag'omutima wabakadde baabe abutabirizi babakadde baabe emisa kukwasa amata gano n'obulondeefu obwakutume nga bafuluma engalaenda bayingira kukwasa n'abantu bonna abali wankako omulungi ow'ekisa sabira ewala batambuze bulungi era obaziiza osibonanyiriza okubatuukako kitaffe ali no.
Mama kusoni kama MC yes yo kunya bidye biwaliye tugenda gendera ddala mu maaso n'okulabikanga tunywanga ate we tuwayawayamu ku nsonga ezimu ez'enjawulo ezitwongera mu maaso kusa n'okubanga tunyumirwa tata ntemye ebigo tutemye okwongerezako bwongezo nga tugenda ku kwetu ekya bete baginabira ki n'amateeka bwe tunaamala mamisaba tugenda kufeeza ekola ki eddako feeza eyo enkulu mukyalo lutagambye enkulu so kati buli omu waali akole ki abalina obusimu bakubireka mubagambe tukyali mu easter kati omukolo gutandise tugende ku keeki amateeka ga keeki tenabirwa mu ntalo keeki aha mami kwendi kuba sembera ko mami eri omwana aha awo kimareka tugende baba yes kale tano nya satu biri kitundu biri ne kota emu bijja lusitudde omusinzalo tegufudde lufu. Alright. Amanya Lutaya Julius amukyala wange ajja amukyala Lutaya ajja tubadde ku mukolo gwaffe nga tubatiza Mikaela Kendwa Lutaya mukolo gubadde mulungi twatandise n'ekire ky'enkuba ekyo nno kiba mikisa kama natwe tugenda ku church babatiza bulungi abagenyi baffe tubadde nabo mabegaawo nsubira mulabawo bulungi tubalisiza bulungi twadde bambasusewo kuva jjo bambi tubadde n'abantu baffe kuva jjo leero bakyaliwo ekyemisatu abawadde breakfast kati wetwogerera waliwo ebifo ebigenda mu maaso eyo n'emicomo gy'enkoko n'ebirala n'ebirala bisajja kwogera nebaza ba service provider abawadde nange mu mbeera eno Lubaluse TV mwe bennyini thanks mukoze omulimu gw'amaanyi nebaza bonna mukyala wange naye agenda kujja beko yabagamba bataze mukiikiridde I sign out. Thank you so much. Ng'omukatuliki nasazeewo ku lunaku lw'eno lwa Easter Monday mu ddiini yaffe tuba abaana babayingiza mu kisibo babayingiza nga Mukama waffe azuukira ate bw'azuukira ffe abalina abaana batuuse okubatizibwa tubassa tubayingiza mu kisibo kya Mukama waffe Yesu Kristo. So nze ne mukyala wange twasazeewo nti ku lunaku luno lwa Easter Monday tubatize Mikaela Kendwa Lutaya ayingire mu bitabo by'abatukuvu
yensonga lwaki ate munnakano n'atuyamba mikwano gyaffe ne babeera naffe era bwedda tuli nabo tusanyukiddamu so Easter Monday nebeera ngeri well spent mukama amannya bampita mukyala Lutaaya omugwati nga nsinzidde wano Kawanda Kirinnya Bigo tubadde n'okubatiza omwana affe ono nga tumuteeka mu Kereziya Yesu Kristo njagala okwebaza abantu bonna ababaddewo ku mukolo guno kuwesa ekitiibwa ab'okukyalo abakereziya mwebale nnyo mwebalire ddala kujja kubeerawo okubatiza omwana ono nga tumuwaayo mu Kereziya Yesu Kristo njagala okwebaza aba Lubaluseewa TV mwebale nnyo bambi okujja okuwesa omukolo guno ekitiibwa okuva bwe twatandise paka bwe tumaliriza era mbagamba abantu bonna abadde bayokwata omukolo gwo totunula walala wonna wonna noonya aba Lubaluseewa TV bajja kukola ekintu kino mu buvunaanyizibwa Kendra mwana musanyufu aliko omukisa gw'omukama Yesu Kristo omuyeka amasa matukuvu akolezeza kando n'omusaako ake tubebaza bonna batukwatiddeko mikwano gyaffe bazadde baffe ababadde naffe ku mukolo guno eno mwebale nnyo mwebadda Easter Monday omwaka 2024 tugikozesa nga yanjawulo nga Mikaela Kendra Lutaaya ayingizibwa mu kisibo kya mukama waffe Yesu Kristo mwebale nnyo mwebale ddala